Wali obadeka okusengere oba enketo ku kitoolo n'olowoolereza ku lulimi lwaffe nti duno kyabugagga ekisinga era ekikira ebirala byonna. Nze omanye ennimi tezansasambusa, ennimi tezasasambusa, buzi bange tezasasambusa, ate owa ennimi tanaaba bikamulo. Mutuuse awali olujjuliro lwa Kirungube ate mubuuze era endabi. Oli akulagirira ebitta engabi ng'ate gwe okyabya ensambwe. Mubutamire, mubutamire embala ojjere ku byenkuji. Nze Musisibo Sir Geoffrey Munabusiro ngonge ya muvule n'atagwira kirya kimu kiwoowoola munyogwavu atalina mazita lya Sava omwana w'abambejja omukenkufu mulimi Oluganda era Ssaabasonyiwa olulimi Oluganda mu nsonda olulimi eno ey'ekinini empoomera ennyo erinyumira abantu. Yasooka kuba muwawa nga tennaba kufuuka Buganda, abawawa baali bagiwangaliramu, abaagigomerangamu baalinga boogera olulimi lumu olulasangeye bano era bayitibwanga abalasangeye oba abaggala. We tulina kati yafuuka Buganda twogera Luganda, olulasangeye lwe olulimi Oluganda olwedde ennyo, olukadde ennyo, olw'ennembe olukadde ennyo, olukadde nga olw'eŋŋembe. Ensi nga tennafuuka Buganda, okitegedde? Olabye ebirwawo bikyuka, ebirwawo bikyuka, obukindi bwawuledde osobola ku nkosi. Okitegedde? Ku luno kyabugagga lukira amayinja gali mansi ne lulu, nkugambye lwadda nnyo ng'olubala ow'eŋŋembe luteŋŋeenya okukira emmunyeenye ziri zirusonga nabaliwo kyabawuulu. Olwo lwe lulimi olulasangeye. Olasangeye.